Paulo Mugoyo mtoze we nabirele mugombolo ya Remba Evujiri yase mchalo ya Monika nakasolo ya miaka asatu gwaina mwaba na batano bamaliza na ene yetu ga niliku watumuka vio na bambasati mwile iba nga bamweta Mugoya Paulo omuka vio basaze bamweta nakasolo Monika mwilenzi alia umulimi wa mtu tumufuinu era bino tubisu vila ndi asura no kubikola kuba asobola n'okulamusa abantu okuva enkyo waziba okusinziira ku wandira yosamu muganda wa Mugoya basoose kuyomba nga Mugoya anenya mukyala we okubeera omwenzi ku information yefunye ku baana baana bankomye nti bayombako ku ennume eyo bakuba nti abeegasiza taabu nti oba bayombye ku kuba nti baali baana batige nti bayombye ku ezira bona bajiye okubona bona ekikanga wa kino nga kigwire okunkyayagaza muntu aidi ku kintu kyona kyona poliisi ezina eyekebejja emirambo nga basoose n'ogwa Nakasolo tufunye amawulire nti waliwo omukyala gwe basazeko obulago yani nga poliisi ne tuddukirawo mu nnambiro ne tutuukawo akulira bambeka wa poliisi Evujiri ategeezezza nti beekebeza emirambo kyokka ne bajongerayo mu ddwaliro Evujiri ekinajjibwa okuweebwa ab'enganda okuziikibwa buka banange nti baana ebikolwa ng'ebyo mubyetoolemu mube n'omwoyo omuyikaikamu Musa Kabogoza yakusakidde gulire eno ku Lwabukedde TV.